obadde omaze okuva awaka ng'ogenze ku mulimu, ddayo. Bw'aba mukama wo tasobola kukitegeera nti leero lunaku lukulu, waakiri ggwe lumutegeeze. Leero lunaku lwa kuwummula, si lunaku lwa kukola. Emirimu gyonna overtime. Olw'obukulu bw'olunaku luno eri bannayuganda, kiruwa enkizo n'okumyusibwa ku kalenda ya Uganda. Ne bw'obika Museveni olunaku olwaleero oba ogenda kugwebeererako wekka omulambo. Ne bw'oba ng'olina ky'oyagala okuyisaawo kino nkulabula ku lw'obulungi bwo, gumiikirizaamu onookiteekayo olunaku olw'enkya, otherwise olunaku olwaleero. Tuli bize kubanga ensonga zonna zeetooloolera ku mazaalibwa ga mukulembeze. Ensonga zonna zeetooloolera ku mazaalibwa ga mununuzi. Olw'obukulu bw'olunaku luno eri bannayuganda, lugenda kumyusibwa luteekebwe ku kalenda ng'olunaku olukulu mu ggwanga. Gwe ate olunaku kwe baazaalira omununuzi alumirirwa bannayuganda ebyaddala, kwe baazaalira omununuzi ate ayina bigendererwa, kwe baazaalira omununuzi eyava mu kalinaaye n'ajja alumirirwa enze yeekolera itongwa asula myala. Nabwe kityo olw'obukulu bw'olunaku luno eri bannayuganda n'eri Uganda ng'ensi, mbadde nsaba emirimu gyonna n'ebikola mubiteeke wansi. Abakozi abamaze edda okugenda ku mulimu mwediime. Singa mukiraba nga bakama bammwe munaagezaako okubannyonnyola tebajja kukitegeera, mwediime mwenna alabe nga kampani egenda kusigalira awo. Akkirize nti leero lunaku lwa njawulo, leero lunaku lwa muwendo, leero lunaku lukulu eri bannayuganda, era lwetaaga okuteekebwa mu byafaayo eby'ensi yattu Uganda. Gwate mu nnaku zonna ezibaddewo okuva Uganda lwe yabeerawo, lwaki olunaku luno kwe yazaalibwa Mukama Katonda kwe yasalawo amuteeke, kitegeeza nti olunaku luno lwa nkizo nnyo, olunaku luno lwa njawulo nnyo, na buli abadde alina kyakutta ekikola, nkwegayiridde kiteeke wansi. Mwe abalina bye mwagala okukukusa oba abalina bye mwagala okuyisaawo, ku lw'obulungi bwammwe, nkiddamu, ku lw'obulungi bwammwe mugumiikirizeeko, kubanga temulina we mugenda kuyisa kigere. Olwaleero muudu ze tulimu ndala nnyo, ojja kwesanga nga ne bwe tufiirwa tuyinza obutabika. Nabwe kityo yenna alina diversion gy'oyagala okuzannya, naawe alina amawulire oba olugambo by'oyagala okutuwa, bijja kubeera bya mugaso nnyo singa ogumiikiriza olunaku luno ne lumala okuyitawo, kubanga lukulu nnyo n'okusinga ensonga yonna. Ne bwe mpulira omubbi ku luggi sikuba nduulu kati, ne bw'onvuma leero sigenda kukuddiza, ne bw'onsongamu olugalo sigenda kukuddiza. Gwe bw'oba oyagala okukakasa, gezesa oteekeyo komenti ng'envuma ku vidiyo eno. Ngenda kukwanikula n'ekigambo kimu nti happy birthday His Excellency Kyagulanyi n'ekifaananyi kye. Bwe nnaaba nkuyambye nnyo, nkufiirinzeeko nti oyombyeko nange, ngenda kukugamba sorry baaba, tuli mu mazaalibwa. His Excellency Bobi Wine ow'ekkumi, mukama wange tukwagaliza amazaalibwa amalungi. His Excellency Bobi Wine, gano amazaalibwa si gago, kubanga emyaka gy'owezezza si gigyo. Otuddeko obulamu bw'abantu bangi, otuddeko essuubi ly'abantu bangi, era kinaaba kya bulyaz'amaanyi oba osanga singa ŋŋamba nti leero kujaguza amazaalibwa ga pulezidenti, wabula olunaku olwaleero kujaguza mazaalibwa gaffe, kubanga oyo gwe tulowooza nti ye nannyini mazaalibwa ago ate mwe muli essuubi lyaffe. Ke kati k'ekibiriiti akamu ke tusigazza mu kibuyaga omungi akunta, ng'ate si kibuyaga yekka, naye nga n'abakali okumpi abakeetoolodde abamu baagala kafuuwa naddala mu regioni mwava. His Excellency Bobi Wine, amazaalibwa ag'omulundi guno ga muwendo nnyo eri ffe bannayuganda naddala okusinga, so si ggwe, kubanga twali tetukisuubira nti tugenda kugatuukako.
ku bye tuyiseemu, ku bitukoleddwako, ku bituwogereddwako, mu ngeri y'otukkakkanya, mu ngeri y'otutta, mu ngeri y'otuttattana, mu ngeri y'otukyayisa ensi, naye n'osigala ng'Omukama Katonda akyakuwadde obulamu si ku lulwo, ku lwaffe. Oba osanga singa ku Excellence byayiseemu omulabe Sitaani byamuyisizzaamu, yalibadde yagenda dda oba Mukama yalibadde yamutwala dda, singa obulamu bwe tekyali kisumuluzo kya ssuubi eri bannayuganda abangi abamukkiririzaamu, eri bannayuganda abangi ng'essuubi lyabwe litudde ku ye. Excellence Bobi Wine, lwaki nkugambye nti amazaalibwa gano si gago? Kubanga obulamu bwo lwe lutindo eri abalala abandi ffe, era ly'essuubi ffe okuva mu buwaŋŋanguse, ly'essuubi Uganda ng'ensi okuva mu buwaŋŋanguse, kubanga eri mu buwaŋŋanguse. Ggwe ate ensi ki egasa ensi endala nga tennagasa yo, oba egasa abantu b'ensi endala nga tennagasa bantu bagiwangaaliramu? N'owulira nti M23 erumbye Congo n'ebanguye nnyo batwale embwa amagye okutereeza emirembe Congo n'okutaasa bannayuganda abaliyo, naye nga bannayuganda abaliyo tebannalaajana nti twetaaga kuyambibwa, nga bannyinaffe baakadaama bwe baalaajananga n'emirambo egikomeddewo mu ssanduuko tugirabyeko nga n'abandi baabula. Minisita ow'ensonga z'ebweru w'eggwanga Okello gwe naalikazizzaako nti embwa enjizza ezaala enkolya, kubanga oyo mwana wa Tito Okello Lutwa, freedom fighter, revolutionalist, eyayagala eggwanga era eyalikulembera omwaka gumu gwokka wakati mu ntalo ennyingi. Mutabani we yavaayo n'agamba abo abaagenda e Saudi Arabia si ffe twabatwalayo, baagendayo ku lwabwe naye nga babaggyako omusolo, naye ng'abantu be bamu ate bagenda okunonooza Congo okuzza emirembe gye batabayise, n'okununula bannayuganda abatannabakubira ku nduulu, naye nga babakubidde enduulu babeesambye mu bufunze. Ensi yaffe eri mu buwaŋŋanguse, ne bannansi tuli mu buwaŋŋanguse. Excellence ow'ekkumi, ssebo gwatuddeko essuubi ly'ensi yaffe, gwatuddeko essuubi ly'abannansi baffe, gwatuddeko essuubi lyaffe ffenna okuva mu buwaŋŋanguse. Nabwe kiti amazaalibwa go si gago, era si ggwe wekka atalina kubeera bize, wadde nkimanyi ojja kubeera bize ng'omukulembeze w'eggwanga olunaku olwaleero. Kale ggwe kwasaganya eby'eggwanga engeri gy'ojja okubeera bize ng'omukulembeze w'eggwanga. Feeno bannansi b'okulembera totulekedde kyakusalawo okuggyako okutuula ewaka, okujaguza olunaku lwaffe n'okwebaza Omukama Katonda olw'amazaalibwa gaffe. Excellence Bobi Wine, munnange tukwebaza olw'okubeera ettabaaza, tukwebaza olw'okubeera ekisumuluzo, tukwebaza olw'okubeera omuzadde, era kimanye yonna gy'oli Mukama wange, gwe atuddeko essuubi lyaffe taata. Tukwagaliza amazaalibwa amalungi, tukwagaliza okuwangaala okungi. Excellence tukulabeko ng'okaddiye naye ng'oli mu maka gye wawummulira oluvannyuma lw'okuwaayo obuyinza mu mirembe, era twagala tukulabeko ng'onyumirwa obukadde bwo, kubanga emyaka gyo gino ogimazeeko olafuubanira ffe. Oli mununuzi nno yennyini eyava waggulu mu kalinaayo ojje eno wansi bayeekolera itongwa gye basula bikukwateko era bakulumwe owulirenga ggwa kirimu. Oli mukulembeze ow'enjawulo awulira obulumi bw'otatuddeemu. Omukama Katonda yakutuwanga kirabo His Excellence Bobi Wine. Omukama Katonda
teyakutuseera yakutuwa mu bungi ekisigalidde ye ffenna okukwatira awamu gano gabeera amazaalibwa agaddirira agasembayo okuba nga happy birthday wishes tuzikusanza magere. Amazaalibwa ag'omwaka ogujja gakyayinza okukusanga ng'oli mukulembeze omulonde wadde ojja kubanga tonnalayira, naye gano ge gasembayo oba ge gaddirira agasembayo okubanga toli mu ntebe. Ekisigalidde yenze naawe ne munnayuganda yenna okukola ekisoboka okununula ensi yaffe. Otherwise mwenna abalina bye baagala okuyisaawo, mwenna abalina bye mwagala okwogera, mwenna abalina bye mwagala okutugamba, mu budde buno matu gaffe maggale ku nsonga etali mazaalibwa, amaaso gaffe maggale ku nsonga etali mazaalibwa. Mugumiikirizeeko kubanga omulima aba alima kukungula. Kaakati mmwe ekigendererwa kyammwe kinaaba kyo okutuleetera ekintu kye mumanyi nti tekirina we kigenda kuyita olw'amazaalibwa. Yenze yeekolera Itongwa emikolo wano ku Embassy gyatandise dda okugenda obukwakku, twasuze era tetwebase ffenna ng'emikolo gituwuuba. Nabwekityo baganda bange ne bannyinaze olunaku olwaleero, it's a public holiday, emirimu gyonna overtime, ayina ekirabo kyo kyonna n'ekiba kya ssente kimpe nkimulire yajja okuba akiridde, kubanga kati yeffe ye amazaalibwa gano sigage yekka, gaffe ffenna bannayuganda abamulinamu essuubi ate weewuunye n'abatamukkiririzaamu, kubanga ate embuzi yamanya ddi nti ensika gye bagisikaasikanya baba bagitwala ku ttale kulya muddo. Nabwekityo yenna ayina ekirabo kimpe nkyeriire, sijja kukituusa ekyo, so sigenda kikusuubiza era sigenda kukikulimba, nja kukyeriira. Yenze yeekolera Itongwa, tuzzeeyo mu nteekateeka. Embuutu zigenda kutandika okuvuga wano ku ssaawa ng'emu oba mu ddakiika nga 3 okuva kati. Happy birthday His Excellency Bobi Wine. Owekitiibwa Allah akuwa obulamu obulungi, owekitiibwa Allah akuteekeko obukuumi, owekitiibwa Allah akwongera okuganja, owekitiibwa Allah akwongera okwagalwa, owekitiibwa Allah akwongera amaanyi, owekitiibwa Allah akwongera obuvumu, owekitiibwa Allah akwongera enniya emaliridde n'okusingako ku gy'olina. Otherwise nja kuyimirira wano omwaka gwe oguddako ennaku z'omwezi ze zimu, olunaku lwe lumu, wadde nga lujja kuba lukyusizza olunaku naye ng'ennaku z'omwezi zijja kubeera ze zimu, andi mu kwadressinga omukulembeze omulonde alindiridde okulayira era nga mumwagaliza amazaalibwa amalungi. Happy birthday His Excellency Bobi Wine. Happy birthday dear Uganda. Olunaku lwe wazaalibwa ne Uganda lwe yazaalibwa ebituufu.